Hello viewers, good afternoon. We are back again today with the Atec Real Estate Talk Show. Yes, lovely Joe, we are here. We're going to be talking about due diligence. Yes, kiki gwe omuntu ng'agenda okugula ettaka, gwe client agenda okugula ettaka kikukakatako ki? Biki by'olina okukola? Biki gwe naawe by'olina okwemanira nga ggwe nga tonnaba kugula ttaka? Yes, oba mu process y'okuligula or kulipurchasinga. Yes, so that's due diligence mu Luganda. Like last time, I'm here, Alessi Daisy, your agent. I'm with a CEO at a real estate company. I'm with our director at a real estate company. So they're all going to talk about themselves. I can't talk for them. Then we go on with the topic, the due diligence topic. Topic ya due diligence. Tubaniriza abakozi. Hello, once again we greet you and we thank you for watching. This is Table Aaron, Director and CEO at a real estate company. Stay tuned as you learn a lot about real estate. My name is Emmanuel Kasingo, real estate company director. As we talked about last time, I was much more glad. I've been so happy seeing more of you reaching to our desk, making inquiries, and we shall be grateful answering you, giving you or delivering very wonderful service to you. Thank you so much. We love you all. Right? You heard from them. So, Mr. CEO, Mr. Director, the topic we're going to talk about today is due diligence. What is due diligence? What are those things a client is supposed to do on their own? Come to the agent. They've come to the company. They're looking for land. Yeah, after going around, what are those things they're supposed to do by themselves? Due diligence. Well, due diligence goes a long way. And actually, you as a client, this is the biggest part you play. Due diligence. When you do due diligence, you're protected, and at least whatever you buy, you don't stand a big risk of being scammed, buying fake land, or even acquiring fake documents. So due diligence cuts, it goes a long way. So due diligence, mainly that is you as a client playing your part, doing research before buying a property, knowing more about the property, even having history about the property. So that's the due diligence. Yes, please. Okay. So I have a question. I've come to the company. I've gone for land inspection. Yeah, you've taken me around. I've seen all the options, and I'm interested in one plot. Is it okay for me to go back and do my research without the agent or without the company so that I'm really sure of what I'm purchasing? Well, the client, well, now let's talk at the point where you've seen the property and now you've picked interest and now you're looking forward to purchase the property. So, as a client, I assume your broker has taken to the property, you've done the inspection, you've seen the property. So, as a client, when you go back home, what you do is, first things I would say you need, even before going to inspect this property, you'll need Google Maps. You'll need the app that helps us do the land title searches. That is the app is called UGNLIS. You need that app so you can do the searches of the title. Then also we have talked of the Google Maps. Then also reaching ground. So now let me break that. Let me continue breaking that down. When you go and inspect a plot, the agent that has taken you should be very clear on the points or the markstones of the plot. Nti ensonda eri wano,
there's a Maxton akayinja wekali, ensonda eno eri wano, there's a Maxton akayinja wekali, even ensonda eno eri wano. Kwegamba, he should be clear. He shouldn't be saying that now the grass has overgrown, I can't see the boundary clearly, but this is where the plot passes. No, you should be clear, and you should also see. We know how plotting will take the plot how it borders at this point, this point, at this point, at this point. So when you do that, when you go back home, you'll ask the agent or the person selling land. You'll ask them to give you the particulars of the title. You can ask the block number, the plot number, and also ask a copy of the national ID of the person selling. So when you have that information, that's when the app comes in, or your surveyor, or you go into lands. So when you ask for that information from the agent, they should give you a plot number, they should give you a block number, and also a copy of the national ID. So what you do is when you get this information, for instance, you're using the app, you feed in this information, and whatever comes out after the search should match whatever the broker has been telling you. You look at the size of the land. If the broker told you maybe it's 0.0747 hectares, it should be the same size. If it's it should be the same size. You look at the ownership. If the broker or the agent has told you that the person selling is called Munyagwa, so the search should also indicate that the title is in the names of who? Munyagwa, and they should be in correspondence with the national ID that they have given you. You get. So I assume that is on point. You've done that search. It's on point. Results are the search is back, and it says it reads all that information correct. Next thing you do is you can use Google Maps. Why do I say use Google Maps? When you use maps, maps gives you history of the place, because normally these Google Maps are not yet updated. So if a broker showed me a place, I love to calculate distance. And maybe from town, let me calculate distance. Kilometers in meter. And also Google Maps, since it's not updated on a daily, Google Maps is also 6 years back of the place. So it can even help you kumanya until you get. Because in most cases you can use Google Maps and it will show you feedback feed of 6 years back. You get. So that's when you also need Google Maps. Then next thing you do after that, you have to go back to the site or to the plots. You go back. Why do you go back? You go back alone. You don't go back with the agent or the person selling to you. You go back alone to get information from the neighbors, to consult the locals, and also maybe the chairman. So when you go back, buza kwa neighbor, buza ku bana basajja abokukyalo abamba baita nabatame bokukyalo. You ask them, they'll be able to give you history about the place. Yeah, ettaka libafu bajja kugamba things like totawaana ettaka liriko enkayana family tunasalawo, things like that. So when you go back, and don't go back only once, dayo weka for the first time, dayo weka for the second time, dayo weka even for the third time, watching and doing this. These 3 times, when you go back alone for the first time, you'll ask the locals. Then the second time, you're trying to get this impression that Chindabidala Chirunji, Kodambogeza Kokumatira, then Omundo Goksatu, whatever Chiwalaba in the first place, the Chakwata Mas, what Chakwata Namas on the limit. Otherwise, it's going to Chabobi, Lero, yet and they couldn't love the Chapsanula, Chegera. Golaba, then get to. So you go back 3 times just to confirm, and now no Matia Motima, you see you're jogging of Kola. Yeah, you. So the noon is at good day. So Womala Puna, the green flag, and see, or is that for neighbors, or is that for locals, that everything is stick. Now that's when the local person comes in and you survey. You survey of meters chinti. I know the ground. To make size, a chapa, over your ground. Allow him to a chapa take soma, the chaka in the ground. That's when you need your surveyor. They'll come and do boundary opening, confirm sizes. Then after that point, that's when the local person comes in, or the local authorities also to draft agreements. After drafting agreements, of course,
transactions are done. So, in simple terms, I'm trying to summarize. That's how the due diligence is supposed to move. Okay. So, But, a little about the surveyor. mm, What does the surveyor? How does the surveyor do that? Like, now akikola ki ekyo ekyokumakinga the that's called boundary opening. boundary opening? With a surveyor, omulembe gukyuseemu, it's no longer the analog type of stuff, whereby ngenda kujja n'olukoba lwange, and I tell you, yimidya mweri ensonda, nange nyimidde ino tusike tulabe oba it's ekikumi kiweze, oba 100 feet ziweze. No, these guys have gadgets now. Kitegeera, akayinja ne kaba bakajjawo over the Maxton, for them they will use, with the help of their gadgets, they will be able to know that plot ekoma wano. Kitegeera, so that's why you need a surveyor. Broker n'ojja n'agamba nti akayinja kaggwawo naye kasembirako wali biki. No, the surveyor will give you the exact point plot ewekoma. Omanyi abantu abamu babeera munange batya sobola bankubuuza that question. Some people are always scared when they see people with these gadgets, which for them they think of others as scammers. No, Because they used to the other old no, and actually, Mr. Emma, way, ey'olukoba. what these people kyebatya well about those gadgets, omanyi in due diligence around what to take mu ssente, tubula abantu bagamba totoyo ya $1,000,000, make sure at least oyina mwana mu ttaano. Kitegeera, because before even you buy the plot oyina ssente z'ogenda osaasaanya wano, ssente in transport ogenda okulambula ettaka, ssente nti even the locals bogenda okubuuzaako about the land. The surveyor. Oyina obbaayo akantu omuntu omubuuza nakwa information eyo omusiima ino ekintu. Because even the surveyor, in the process when the surveyor is surveying, Exactly. the machines it brings on the ground doesn't That's an carry those expense. machines for free. Exactly. They have to, they accompany with some money. Exactly. You accompany them with some money. The reason being that is the search fee, part of the Exactly. search fee, because you're making search over the property you're going to acquire for decades, for years. So this requires you to always move with such money. Have to keep that aside. If at all, like the CEO has said, that if you're accounting for 40 million, and the property you want to buy is really 40 million, so put aside some 5 million because these costs will come in. Those are the costs that you incur in the process, so that you get something that is genuine. In the end, you don't get something that is bad. Exactly. Because as you're acquiring the property, in most cases we don't know the people we are getting these properties from. You said you bring the surveyor, so on. So this surveyor, for him to give you the exact thing, because he uses the machine, and those machines, people are failing these machines because now we were locked in the 1900. But now we are advancing. Technology is becoming a bit hard. We are advancing from a level to a level. We are going to reach a level whereby now someone can even buy land when the person is in America, can inspect and get the real truth about the land when he's in America. So that's why the surveyors, they help you now to mark the real positions, to put the marks in the real positions, such that the person cannot say in the end, my piece of land was taken, this side or the other side, but it can position the land in the real position, because when those surveyors are marking up the pieces of land, or they are marking the property, they are connecting with the area, because there is what we call single connection, and then there is a way how we term it in the surveyor language, is that single connection whereby, if at all this is Kampala Metropolitan, it connects with Kampala, and then so that whenever they are marking, so is also connected with Kampala, so that he can get the exact position of the where to put the mark stones, and not to put them offset, so that the person in the end wrangles are coming anywhere and any corner. But once connects well, we shall see real and exact measurement. So people, our clients, you should always focus on these things. These things are taken, sometimes we cannot blame you, but look for the trusted partners to deal with. That's why we, the real estate people, we are coming out to show you all this, because some people are failing to tell you this because they don't want
For them, they are up to money. Yes, we are looking for money here and there, but the money we want you to invest somewhere whereby you're going to reap something in the end, and you won't be able to regret it at the end of it all. But you shall be able to, oh, really, I've gotten something genuine, and my children or my generation, 4 generations to come, they will be able to enjoy here. Because we are seeing people, they are being evicted from land. Yes. This is the same case. They didn't make enough such. They just make, like as we talked about in the previous, we talked about how people get into different areas. Like we give an example, people living from Kanavlem to Rubiji. Now you leave Kanavlem and you come to Rubiji because you're seeing that I think in Rubiji there will be I'm greatly near to the Kampala metropolitan where there is great opportunities, Services. greater services, but not knowing, yes, there are greater services, but where I'm going to reside, where I'm going to stay, how have I passed through the right dimensions, the right procedures of acquiring this place where I'm now staying, where I'm going to stay. So all those things people have to put them into consideration. You're coming to Rubiji, but have you ever made a research and you know that Rubiji is a swamp? Honestly. And the sad thing about it, okay, it's not sad, but it's something I've noticed. Nowadays, people are not into the LC chairperson, the LC local people. You know, Have they had issues with them? All they do, let me call my lawyer. Let me get my lawyer. My lawyer is my witness. My lawyer. But your lawyer is not the LC chairperson, and the LC chairperson should be number one to feed you the information you need about the land you're purchasing, right? But these days, people, hey, those guys really take a lot of commission. What? Those guys, you know, So, things change. Back then, the chairman used to say he's entitled to 10% of a land transaction. oh, Era ye ngatumwa 10%, tajja kutera ku stamp. But now things have changed. hey, Mainly when you're dealing with titled land, yes, you can involve the local authorities, but if it's normally titled land, then kiba so necessary quality involving the chairman. What mainly you need maybe is an introduction that chairman is the kukyalo oba ino kwebuuzaako just okutegeera ate okuba weetaga ne ID y'ekyalo. ebyo bisobola okujja luvannyuma when you're becoming a resident When you now. become, okay, Mm. kati tukyali mu due But diligence. exactly, but now the chairman taba entitled to the 10%. Ate bagambye nti owa chairman agambye nti aga 10%, no, tekikyaliwo ekyo. Actually tekibanga wa chairman bakyetuumanga bwetuumi. Naye nga mainly if it's titled Nali land, ndowooza libateeka nno nga lyayita nti no chairman oba nanti kati ekyo 10%. bakikozesa ku bantu abatamanyi bantu. Owesanga nti oguze ploti, tugambe the plot of body that maybe even 20 million, and here is the person chairman and the difference they're telling you need 10%. Eh? Kiba tekikola sense. 10% for what? But now, if it's titled land, ate byetusinga otutunda ebyo. If it's titled land, actually mba nkugambye okulondako from the local authority, the chairman and a lawyer. I'll suggest you going for the lawyer. Okay. Ekitegeeza tebakola nsobi bali ku kituufu. Chairman osobola mwebuuzaako bwebuuziza nga due diligence olwo tugambye nti webuuzizaako history y'ekifo na biki, naye ye newataba nakugundi nawata signingako kugundi as a witness. Because mainly when you're dealing with the lawyer, maybe you're the lawyer's chambers, ogenze naye maybe a daughter or a son can be a witness. Okutegeera. So mainly that's it about kyobuuziza ekibuuzo ekyo. Mukitegedde bannange, you need a lawyer when you're purchasing land. Mainly. You need a lawyer. And especially if you're buying land in installments or it's a payment plan, as people say, you need a lawyer for that. They'll advise you how these payments have to be done, the terms and conditions. Kubanga times, twaliko lumu in a place, transaction tried to ina. That guy was a foreigner and he didn't know English very well. So a lawyer drafted the agreement and the guy read through. Okay. So mbadde nkyagamba about the foreigner. So this guy was buying the property, was buying land. So the vendor oyo abatunda ettaka namugamba jangu come and meet my lawyer. So the vendor ono ye nanye ettaka ye alina lawyer we naye ono foreigner yali agula
yakozesa lawyer by then. Oh, okay. So kati ne ba meetinga lawyer wa vendor nakola endagaano naye endagaano esinga favoring ani ono atunda vendor. Kati ono ye bambi bamusoma mujukira, he wasn't well versed with English, so yasoma mangu mangu na signinga. So wamala twala this agreement home, that's when he gets a choice on. Now let me consult a lawyer. Agenda consulting a lawyer. Awo nja kusalamu ekirimu abatuuliza oba abatulaba mikono gyange ne kino kituzaayo kitya nti buli lwobanga ogenda okugula ekintu kyonna oba land because real estate is kind of big. If you're going to buy any property, let it be land, let it be a building or a structure, try to always seek for the genuine people. In most cases twesanze tugudde mu bino lwakuba nti no tukozesa abantu abatali genuine, abantu abatamanyi na Katonda kintu kya mwendo nnyo. Omanye ensi gye tuliko tuli ku nsi naye ensi eno si yaffe nga ffe abantu, ensi eriko Katonda. Kati n'olwekyo ebiseera ebisinga ffe abantu engeri Katonda gye yatuwa amagezi tuyintendinga ogamba nti we shall use, tujja kukozesa obwongo bwaffe tuyiiye tulabe nga tuyitawo. Naye fuba nnyo olabe nti no n'omuntu gw'ogenda okukozesa omuntu oyo omwesiga kyenkana ki, kubanga in most cases ne ba lawyer be tusazeewo okukozesa lawyer naye asobola okukola. Kati okusinziira ku example omwami muzungu kati ye atwala advantage eyo okulaba nti noono takola ki. Kati awo kijja kitugirayo kiri nti no omwami ono lawyer waddemba okuyita emabega n'akola ki, n'agenda eri n'ayogera n'ono atunda n'amugamba nti kola ki. Senga omwami ono foreigner yali talina ki, senga yali talina lawyer we teyalina like yamufuna luvannyuma. Yes, senga teyaddayo kufuna lawyer we yali kyali kigenda kuggwa nga bamukoze eki, bamufeze. Naye kati mikwano gyange n'ettaka kino twayogeddeko ne ku kya chairman wali ngenda kubazaayo emabega. Chairman ono kisinziira mikwano gyange timutukwata bubi nti nno abantu chairman teyeetagisa nnyo mu bintu bino. Chairman yeetagisa naye agirawa na kika kya ttaka ki oba kya kintu ki ky'ogula, kyekintu ekyo kyenjagala tugyeyo bulungi. Abamu tuyinza okugamba mutugambye wano chairman yeetagisa kubanga chairman yamanye ekitundu kw'ogenda okubanga yennanye kati alinganga yakulira ekitundu ky'ogenda okubeerako oba okutandika okubeerako. Kiringa kati nzija mu Uganda naye nga simanyi mukulembeze wange wa Uganda yaani. Naye singa mmanya nti omukulembeze w'eggwanga Uganda ye Yoweri Kaguta Museveni ye mukulembeze waki w'eggwanga, ne mmanya nti ngenda mu America omukulembeze w'eggwanga lya America nti ye Donald Trump. Kati kino kikugirayo kinti no buli lwe mba nninnya mu nsi mba nina okumanya nti no Trump either office ye erina kyemanyiiko ku kubeerawo kwange mu America. Kati kyekino ekintu lwaki ti chairman naye kino ekyokuba nti no chairman alina omutemwa bagamba ya spearheading a transaction. Yes. Nedda. Kati ekyo tukikyawukana naye omuntu yenna kati tugamba ogula ettaka lya kibanja, njagala ettaka lya kibanja ery'ekibanja nsobola okuleeta chairman awa yetagisibwa ddala nnyo kubanga oyo ye mutwe yagenda okubanga amanyi buli kimu ekikola ki. Naye waba nfunye abasaatuusi oba abasattizi nga bazze ku ttaka lyange, chairman aba akwakola ki, abeera wankizo nnyo. Mikwano gyange mutuufune bulungi, ye defense wasooka kubanga yajja okugamba omwami oyo mwami so and so mwami Emma yajja n'akola ki, n'agula ettaka wano, naye yagula ettaka ku lunaku bwe ruti era nenze nateekako omukono chairman w'ekitundu. Aba alina n'okumanya eyaguze oyo, aba alina okumanya ettaka engeri gye litambula nti ono yaguze ono ddala ku buki ku ploti za zino ezitali za byapa ez'endagaano ez'ebibanja. So iyo point yabadde ayagala kutereezaamu omugundu ku nsonga chairman. Kati ono ya this foreigner actually yali afuna lease, ettaka yali afuna lease. Weddayo consulting a lawyer we nga buli kimu
it was in the favor of the vendor. To an extent, the vendor can wake up one morning n'akola ki n'agamba nti ettaka kakati lirinyisizza okitegeera, because if it's a lease normally it's a fixed term. Nti if it's a fixed term rent tabakola ki etteeka oligamba if it's a fixed term rent talinyizibwa. Nti oba tuteesezza nti ettaka lyo ngenda lipangisa ne tuteesa nti ngenda lipangisa emyaka 8, that's considered fixed term, era mbasina kulingisa maybe the rent if it's lease or if you're renting the property okitegeera. So in simple terms nti ono yatwala argument ewa lawyer we, there were a lot of loopholes. Tekimenya mateeka kubanga the lawyers are there to use these loopholes to take advantage okitegeera. Kati nze atunda mba ne lawyer wange tulina kwesugulira ku wange nawe ojja n'owo. Kakati these people abamanyi etteeka lawyer wono ne lawyer wange beebuuza ebibuuzo be-challenging bajja bakaming up n'endagaano ekola ki favoringa gwe ne favoringa neno party okitegeera. So most people abantu balowooza bawulira nti atunda alina lawyer we tugenda wa lawyer we abalooza kiwulira lawyer abawoono okitegeera. Naawe olina okujja naawe oba olina okujja n'owo akutangazeemu ku bintu ebimu kubanga they will be talking nga gwe just saying yes. They don't know exactly what's happening. Ate nina ebintu ebyo abantu babitya. Abantu balowooza okuba ne lawyer olina kuba mugagga nnyo, okuba ne lawyer olina kubeera simayanga otya. Bannange we tutuuse buli muntu yeetaaga lawyer. By the way, transactions actually abantu bonna ekitagisa nga babiri mutudde ku mmeeza muna kye mukkaanyaako, especially where money is involved, you need a lawful person to guide you. Omuguzi jangu ne lawyer wo, naawe atunda obeere ne lawyer wo. Babimale wekiba kisaana. Kati nina ensonga eno gye mbadde mpulirako neneera ne mu office luli nagiwulirako ne ngamba okay tujja kitangaazamu ku bantu naye eyo ensonga ya bank financing. Njagala tugyogereko tugitangaazemuko ku bantu because bank financing munange it's something nange when I had it was so new naye ate to other people nga they're like obo obuzanyi waffe ebyo bintu byaffe. So waliyo babiwazeewo bambi nga nabo tebakitegera omuntu ajja okugula ettaka naye waawuliramu bank financing ate simanga bank yegenda okukola bweti ate nze nkole bwenti abeera awulira nga kale kugamba rock science kati n'agamba ebyo sijja bisobola nze muntu njagala cash. Kati olaba cash gwe ntegera batemupa cash sijja sobola ebyo. Kirungi kiyamba kikola kitya kwegamba omuntu aleme kugoba ddiiru lwakuba erimu bank financing. Mainly katika nchinyonyole to ku client's point of view, the client's point of view. Bank financing it's not mainly the bank is helping you purchase a property, then for you'll have to pay off the bank. It's like a mortgage. Actually it is. Nti ogenda njagala gula plot eyo license ziwezaawo naye I have to use the bank back ekyenfunire nze mpola nsasule ki bank ne interest yayo. So kati mainly with plots, what these people want, the bank financing mainly with Tambla, nti wemba njagala gula ettaka, nti I have to go to the bank, and the bank will write to me, of course, the bank will write to the person selling. Mainly chiba nti the bank eyingiramu nga the title has already been transferred in the buyer's name. That's why some people fear the bank also does the evaluation. That's whereby omuntu ayinza okuguza ettaka ayinza okuba aguza ettaka lya million 80 million. Then when the bank values it, that's the valuation. The bank will actually value that plot at 60 million. That's why bank financing is still failing waneno in terms of property. When it comes to property, at times the market is weird, by the way. Nze nsobola okuva eri ne ngamba my plot ngenda jagala mu million 8 naye nga if you do the valuation of the place plot zaawo ziri worth 40 million. Yes, it's very possible. Many people hear this nti ettaka mulimu ssente ettaka lirimu ssente, whenever you sleep ettaka liba likola kiri appreciating in value. That's very true, but also it will not appreciate abnormally. Nti miracles happen today it's 80 tomorrow it's 100. No. It also takes mitendera gyekikola ki gyekitambuliramu. Yes, with land you can't go wrong if it's done right. Even time matters. Kati olaba ku nsonga eyo ya the market and prices or land valuation tugenda gyogerako naye nga the main thing gyetugenda okuattachinga to that is land banking. Tugenda gyogerako, but let's first finish this thing of bank finance. So bank finance mainly kyekola eba yagala nti you come nga yes you're going to hold the transaction but the title has already come to your names
mainly abasinga kyebakola, the title has already been transferred to the buyer's names. Then the buyer submits the title to the bank. Then the bank will finance off this. Then the buyer starts paying a mortgage to the bank. Mainly that's bank financing in simple terms. We shall also break it down, Maseyo, to detail. Yeah, so that's bank financing. Sonna nga bali eyo tubeera n'obuzaabuzi bwa munulako olidde bank financing kale kitiisaamu kozi obeera ogamba naye wenkyusa mayikyapa omuntu nenkyusa amannya nengateeka mu oli agula nga tanaba nakumpa ssente wanziba naye munange wetyo ye process kubanga ne bank okukola kikuttirayo omukono ogwo eba eyagala kufuna obukakafu obwo ddala ettaka ligenda kuba liryo, and the only way you can do that it's by the names ettaka kubeere nga lisoma mannya go. So with bank financing bwe mutagenda gitegeera for now, but mu maaso tujja gitegeera nti ono atunda naye aba yeesikamuko n'agamba naye wenkyusa ekyapa ekyo nenkimuteekera mu mannya ge before even transaction is complete, kindekawa okitegeera. So abantu batana bategeera naye in simple terms if you consult lawyers and everything they break it down for you, and actually business happens okitegeera, business really happens. Kakati wano wetwagiddeyo akantu kale nti lawyer wankizo nnyo kubanga wano lawyer will help you to make all the follow-ups. Ajja kuyambako following up ebintu bino because bank financing ebyo byonna bintu bya ssente odeeringa na ssente n'amateeka kubanga ajja okuyambako kati teri ngeri yonna gwe ng'omuntu sekinoomu gy'ojja kuvaayo ogamba I'm going to use bank financing ate nga tomanyi mateeka tomanyi naki kyekitegeeza tomanyi ngeri gye kitambulamu obeera naye ogambe kati wano lawyer bw'ajja okukuyambirako kubanga bw'anaayingirawo yajja kumanya emitendera gyonna processes zino zonna naawe kennyini clients kikwetagisa okuzimanya naye waliwo ebintu ebyekusifu nga kyetagisa lawyer okugenda ayogere n'ababank bw'ayogera n'ababank kati awala takyali ku level gwe aba gyotegeera temukyali ku level yeemu kati ate ye level gyaba kubanga kati ye yaba agenda okwogera ebintu ebisinga byonna gwajja kuyita buyisi kutunulamu then aweetaaga okusayininga ng'oteekako agezako kunyonyola in the layman's akuyitiddemu byonna kubanga banka ejja kuzaawo ekutwalire mu ka process buli process tegeera ogambe ye bannange ebintu ebinzuuza n'empapula ye kikyo okoowe n'okoowa kati awo kyekituzaayo wali nti weetaaga lawyer naye lawyer gw'olina omwesiga kyenkana ki kati mikwano gyange nga tugenda mu tulyokwakyesinga oba okubaako ekintu kyonna kye twakwayalinga emitendera gino egiyitibwamu tulina okuba nga tuli beegendereza nnyo. And actually real estate and the law baluganda weebati Definitely. balongo real estate and the law baluganda weebati okitegeera, and otuuka into now real estate you can even it can be joint okitegeera naye kati abantu tebannabigendamu you can even do a joint venture leta sente tukuleka political a joint venture tulabe how we divide that according to shares. It's a joint venture ebyo byonna those are things we are going to learn about okitegeera to simplify housing settlement and all that. CEO banange ekintu ekyo kisoboka nno naye waneno like nogaa kandeete ssente oleete ssente director akalete ssente tugule ettaka kati olaba olemu wetuki it's very possible era abantu bakikola. Actually I have a colleague what they do and they save money annually. Nti bagamba let's save money annually then omwaka gugwerako they buy land naye and they buy land jointly. kati wali ali ku kyapa kubeerako era amanya g'abantu basatu era abo bennyini bonna bakontributinze ku ssente ezo zirabira ku kyapa kibeera kyaffe ffenna era woleeta nange nendeeta tuba tukola ki kisoma alesi nekisoma Aaron Table nekisoma Simon Okasa. okay ekitegeeza kisoboka bulijjo mbadde kisobokera ddala era this what we need to educate people. It's very possible. Very possible. Then ne mugenda mu land banking then ne mujjamu akasente kammwe And real estate really enjoyable, and even the lazy person as long as you have a source of income you can join real estate. Know what you source of income you can join real estate. By the way, real estate you can start as a broker, from a broker you're now a developer. If you're working maybe you're working under a
corporate firm or what, it can be a side hustle. Okay. Now that's also tricky, but it can also be passive income. Let me say passive income. You can have your money, you get trusted agents. Now, let me buy an acre, let me subdivide it, that's how it performs. You'll only sit there and be through signing transfers and agreements while money is coming in. You're handling a minimum so very honest sentence to love tools. If you have money, you're really trying to figure out what you can do to multiply this money. Get a team you can trust. Bakubalire nti potugula acre waneno, we subdivide that. Cost of the titles, cost of grading and leveling. How much does it to take a mumeka? You can come also to us and Exactly. we can also try to. You do all that, then plots are sold. If you're working with a serious team, in a month, plots can be done. No, even up to 30 plots in a month is local. Wow. Segukunyina estate gemanyi. Tibagisenda leero nga bakyasenda n'okusenda. Naye ng'abantu bajja kukima bapa baabwe. Plots ziweddewo. Naye nga bakyasenda makubo ga estate. So if you're working with the right team, ettaka liggwawo nga mukyasenda n'amakubo. Naye nga miliyoni meka? Bali miliyoni 17 ettaka ne liggwawo mu wiiki eyo gye bali basenderamu kutereeza estate. Okitegeera, so if you're working with the right team, kyensobola okugamba ekyo. Mutuwagire mujje mutuwe ssente ffe tubakole ebyo mutasobola kukola. Kubanga oyinza okuba oli mugagga oli eyo olina ebyokutawaanya. You can't handle the hustle of what simanya ate ebyaffe wakiso ate simanya biki biki. No. Banange ffe weetuli. You shouldn't let money sit. Mujje tujja bakolera emirimu egyo bulungi nnyo mu Atec Real Estate Company. Kati by the way nga tuli awo ku nsonga eyo yennyini. Sinza butogera ku Ssentema. Banange Ssentema Road, oba tonafunako poloti ku Ssentema Road, ate ng'ogije mu Atec Real Estate Company, kuba emiwendo gyaffe gya wansi nnyo. Olaba. Jangu ofune poloti ku Ssentema Road. Ssentema Road kamuteekeko ko akayimbya. Ssentema Road oyo, Ssentema Road wakimwino actually wombuuza nti nguudo ki kaakati ezitambula eziriko wensobola okuteeka akasente mu plot ne kazaala mangu. Ssentema Road is really developed. It's really promising. Ssentema Road y'amaanyi. Kati oluguudo balukoze wanyirira watemagana we wati. Realtor Prudence. Wenva ku gundi, if I'm coming from town, nga ngenda mmalayo paka Ssentema. Honestly, it's going to take me a maximum of 40 minutes. No heavy jam, no what? Lumu, I was going with the client to do inspection. This client was actually smart. We just put nanga 40 minutes to do what? Twavuga tugero tuke Ssentema. Jason nangamba tumanyi tuvugiddewo 36 minutes. Nangamba okakasa obadde owola nagamba yes. I think that the road is still under construction. Mulimu we hump, mulimu diversion. Kati what happens nga the road is now clear. Plots in Ssentema, we still have plots at 24 million, by the way, starting from 24 million. Naye kati kyensiiba ngamba abantu kinyuma nnyo enkulaakulana we kusangayo other than bw'ogisangayo. Bw'ogisangayo bw'ogenda gula bbeeyi ya Kisaasi, bbeeyi ya Kira, bbeeyi ya Najera. Naye ate we kusangayo bwogera okubeera omubere gwe boogerako nti basajja bagula Ssentema obolooza Ssentema wakyagulika abo bonna abaagulayo babedde. Babedde banga gwoguza n'abajja abo. Naye nga honestly, for 24 million, you wake up in the morning and it only take you 40 minutes nga you're in town. No jam, no what? Nga you're in town. So Ssentema is really a wise investment for you. Eli strategically located bannange wano dakika 35 oli ku Northern Bypass. Mu town watuuse dakika 35. Uyo bagambe 36. Wali Lukwaga kugamba Ssentema Road. Ssentema Road no jam kubanga eriko obuguudo obuvavaako bungi. Togenda sanga jam kino ina issues za jam ku Ssentema Road. Kuliko project ennene ezaakabi ku Ssentema Road. That we twina things like NSSF has come in, ezimba over 3,500 units, housing units. Eri ku Ssentema yennyini waliyo Mirembe Estates ezakabaka. Egyo gyonna mirimu ezo zonna developments mu kitundu. Kugamba oluguudo luli kula ku speed kubanga kati NSSF project ebanga erikola oluguudo. Jjukira abantu bonna egenda ku developing area, egenda developing abantu. Ne class egenda okuyingira wa. Ne class egenda okuyingira wa. Egenda kuba y'amaanyi nnyo. Era bw'oba oli engo oyagala bya smart living, simanga bikomera estates, ebyo Najera ebyo,
Munyonyo biki jangu weefunire plot ku Ssentema mukwano. Jangu Ssentema muzimbe Najjera gwe mulaba. Ozimbe Najjera. Jangu Ssentema muzimbe Kirwa gwe mulaba. So it's all possible. Mr. Emma, Mrs. Alessi, there's a point mbadde njagala nnyo tangaza ku bantu about land banking. Tugikonyeko wali. But I think let me kangikoneko tulabe. Land banking oyo kungulu kuneno land banking is okay. Land banking nti oteesewo sente mu plot. Actually land banking basically kiba nguze plot yange njiguza $2,000,000 nenjigula nebeera awo nenjitereka emyaka ng'ebiri nenjitunda $4,000,000. Okay. Layman's language that's land banking. Ku muntu wa bulijjo that's land banking. But land banking ina kyekoze. Mu Luganda kye kyandibadde kiti ekyo. Okutereka sente mu ttaka. Okutereka sente mu ttaka. Kati nina estate emu gye manje sitagenda kwogera. Estate emu ntandikwa yatambula nnyo ne weeri walungi. Naye kati ssaawa zino wayise emyaka nga 5. Estate eyo ogirambulako mulimu ennyumba nga 3. Ngimanyi. Naye nga plot ezaalimu zaali ziwera n'7. Kwegamba number ya plots around 70 plots. Naye nga what they all did, they bought land and kept. Kati what happened? Ekyo kirungi kiri awo ennyumba nga 3 ezirimu tezirina neighborhood. Otegeera nti buli baliraanye ensiko kati. Ate buli bw'obuuza bagamba plot zaggwawo. Naye nga the plots are not developed. Otegeera era tufunyeko ne scenario nti abantu bazze baclaiminga bantunziza wano naye nga ate bonguziza mpewo. Because ekifo kirungi nnyo kiri awo naye kiri vacant. Otegeera land banking kyekola kati bano bonna ogenda okulya nti batunda ate. Bwe batunda olza batunda mmeka? Agenda kugamba ebibiri naye nga n'ebibiri tebijjaawo awo ge mazima. Okitegeera just because ayina land banking plot yange nagigula $5,000,000 naye kati njagala gitunda 2. Okitegeera. So you find land banking is promoting ghost. I actually call them ghost town. Nti tukiri awo oba estate eri awo naye nga walungi na biki ennyumba nga 3 ezizimbiddwa zonna masavu naye nga it's a ghost place. Oba babalinda babakolere ekkubo. Nedda tekibaako ekyo. Buli mu abaselinga their plot they're waiting for the selling price. Okitegeera balinda price okuselinga prices that are abnormal. Okitegeera but land banking kyekola kinaleetawo obufere awo because omuntu yenna abantu bonna balabanga ekifo kirungi bo balaba ettaka likyali vacant kibira but si kibira naye there's just vacant land there. Bagenda feritako abantu. Okitegeera ate naawe ateresewo you can lose your land. Mark me out, I'm not saying land banking land banking is bad, but it should be regulated. Because actually with land banking kyekoze ekirala ogenda okwesanga ekitundu ekyawo plot zirinnye in an abnormal way. Okitegeera nga honestly plot zaawo zirinnye because neighbor ono yagamba ayagalamu 2 kati nono neighbor jagamba nawe olaba ayagala 2 kanange kante 2,500. Okitegeera naye nga honestly when you do the valuation plot zaawo ziri ku $7,000,000. How would you have security for your land, your banking? Nogamba kati ndi secure nze nti njagala nkiteeka emyaka gino present west naye kati for the meantime when secure nze nimemu oba nteekemu akapande naye n'obupande babulooka babujja. Ogera bakuba. Ekintu ekyo kirina kuba bwe kiti. Abantu baffe abatulaba nti ebiseera ebisinga tuguza ebintu byaffe bino naye ate nga bibiri watunda nnyo. Kati olaba amataka tulina kye tuyita land caveat. Ekyapa ky'osobola okisiba ne kibeerawo nga ne bw'aba bameka abaze. Kati olaba omuntu owa bulijjo tusobola mugamba kintu ekyo. Kati land caveat kwe kusiba ekyapa. Kuba kukisiba oba okisibye nga oli ne wajja kukitunda naye mugenda mu land era kiba kiraga nti nno ettaka katugambe lya mukulu Aaron. Ettaka liba liraga nti lya mukulu Aaron. Ebyo byonna mbimalira wa mu lands office. Bwe kati buli lwokola ensonga lwaki tugamba nnyo nti ba clients baffe abali eyo kigomba mwagala okwakweringa ekintu kyonna. You can come to us and you consult. Musobola okujja ne tubuuzaganya ne tusharinga. We are friendly. Tulina okwagala kungi kuba tetwagala mu this era abantu tukole ensobi ezigenda okutuleetera okwejjusa. Tulaba abantu bangi bakaaba nnyo. Tulaba amativi enkyaleero eggulo eki. Bantu bakaaba. Ekirese ekyo kyonna bantu tubuze abantu betwesiga ab'enjawulo.
oyinza okulaba omuntu yes bloka ku kyalo ng'abantu gwe beesiga naye nga bloka oyo atula mufere ku bench. mufere alina obufere bwa njawulo bamanyi notiisatiisa abantu Eh, amanyi bwe nkolera ne beetuuma amannya nkolera gundi ne gundi Kituufu. babloka beteekateekako ebintuntu ne kati gwe oba oyagala ekintu ekiri genuine kigenda okumekinga obulamu bwo okuba obusanyu twagala ofuna ekintu nga kikola nga kigenda kuwa emirembe nga teri agenda kukonkona nkya nti nno wano tugobawo n'ejjambiya Jangu mu ateki. jangu ofune ekintu ekiri genuine olaba. tugenda kusobola okuyamba tugenda kusobola okwogera naawe ate tukutuuse ne ku muntu omuki Ate n'ekirala tuba Omutuufu. tutya naffe okukola ekintu ekinatuswaza. kubanga kampuni yennyini kati ngaffe lwaki tukoowoola tugamba nti no nga tonabagula kintu kyonna sooka ojje bwebuuze akalango komukawulidde ojja ofuna okumanya Akalango tulina okayisawo mu magezi era. sooka ojja ofuna okumanya bajja bakoze omulimu akalango kayisizaawo kubanga okumanya kuno kwe kugenda okuleetera okuba nti noofuna ekintu nga kyo okifunye nga tekiriiko nkaayana tekuli enkyakulumba na jambiya ensi bwegenze abantu ennaku zino ensangi zino abantu batabuse Abantu banaye babafeze. abantu batabuse abantu beesitadde abantu bakoze eki bavudde mu kutegeera kati kale kangamba abantu kati beefuganga bokka ne katonda bamuvuddeko tebakyamutegeera Bali mu twakoowa. twakoowa twagala kumanya naye nga toyagala kumanya ate nga toyagala kumanyira ku kintu kya muno Aha. tuli ku mataka ga bannaffe ate kwe tugamba tetwagala kumanya bulooka enkyakeera ku makya n'atuuza wali akatebe era olutuuka ku ttaka ye nannyini lyo ate no toyagala Alyetuuma. kumanya Eh. yenze nannyini Eh. nannyini naye nga talina nateeka lyonna lyakola ki lyamanyi naye nga ne bwomubuuliza ate ye basinze okuleeterako okubba kw'abantu Bannange. n'agamba gwe leeta obukadde nga 5 awo butuwe ffe tugenda ettaka ogenda Olaba? ddifuna ishu y'ababroka abo tugenda ssengejjamba broka waliwo babroka bali so unprofessional nga actually bayaaye Mukyuseemu mikwano. olina okukyusaamu era kubanga amateeka agagenda obbakwata gajja amateeka actually goweri yali naye abantu bannagategeera naye gajja agagenda okuga real estate ono naye brokers actually a broker that is genuine and professional wankizo nnyo in any land transaction so babroka bali eyo please try and get licensed munyike program be under area is the association of brokers in Uganda be covered under area kugamba get to learn these things okitegeera so Bayina broker wankizo wankizo nnyo as long as you trusted and you acting professionally oba wankizo Oli muntu mulungi, yes. kubanga yagenda wamu okutwala akugambe tulinawo wano gw'ogenda kufuna ddi obudde obugenda okumanya nti wali gw'oyagala ttaka naye tomanyi na ttaka liriwa naye ogenda mugamba munnange njagala ttaka ku luguudo weruti akugambe tulinawo option akulaga options kati mwezi options zakulaga gw'ogenda okusinzira olondemu bannannyini ttaka bano balina budde bukola ki ogenda kujja bakubuulira all information on marketing no they don't have that time but the broker since that's his profession yagenda okujja akunnyonnyole all the details akukolere ground search oyo akunnyonnyole byonna all the potential ettaka lye lirina actually broker are relating the buyer okay, to link the buyer and and the the seller seller ye yabeerawo nga yabalimuwe bati yamanye ekiri ewa buyer ate nno naawe nno atunda obeera weetaaga broker calls ogenda kubeera tomanyi nti no waliyo client ono ayagala ettaka waliyo nayagala ettaka naye ono broker yagenda okujja kugambe munange nina client ayagala ettaka weeti omuguza mmeka kati munange broker wankizo naye olina okufuna oyo gwe weesiga jangu mu Atec Real Estate Company byonna byonna biggwa byoyagala tujja kuba tukuyamba And Wano that's it for jange. today. That's it Fenna, for fenna. today. tubeebaza okutulaba abatugoberera ku social media platform zonna Atec Real Estate Company tubassaamu nnyo ekitiibwa era nga tukkiriza Katonda omulungi nga bw'ali Katonda omulamu Katonda abatuuse ku bye mwagala Amina. byonna ebirungi abibatuuseeko ate asobole okulaba nga nammwe mubeera mu bulamu obulungi yenna ayagala okugula ettaka nsaba Katonda omulungi akutuuse ku bantu abatuufu abatagenda kudya akadyaka batagenda kubuzaabuza osobole okufuna ekyo ky'oyagala mu maanyi ag'omwoyo mutukuvu Katonda abatukuumire nnyo babawadde amanyigaki Era amina. by the way akasembayo
social handles zaffe zonna ziyitawo awo ku screen mugenda kuba muziraba abagala okwebuuza ebibuuzo biki ku Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp byonna byonna era bw'otunulawo ku screen yo byonna ennamba z'essimu kuba essimu tubuuze ebibuuzo nga director wagambye we are here for you. Bye bye.